Yes, butelefu nyo ku K.M.TV TV atenkola musako gwe nali ku K.M.TV TV ewafe amanya Frank Rusaku program omuyimbi wo ndikone Fred Kagimba butelefu nyo e K.M.TV mu makaga mwami Kaitale. Yes, Kaitale ate bade wasa mwana munani Anita banange mbage bade nunji nyo abayimbi bakola omulimu nene nyo ku mbaga osanyu sembaga no kunyumisa sembaga mukuru Kagimba buza kwakola ku K.M.TV TV ambala musiza mbagala nyo ndaba kunda cyane K.M.TV TV yeah. Higher level ya yeah, higher level butelevu nyo ochikorotya mu mbaga ngo bo muziko mulunji mwana wange kitiba cha mukama che kisoka netwe baza katonda manya bayimbi tuvudde wala yeah. Kati okulaba nga batuita ku mikolo kitegeza tuina wetu tuuse yes. Bwe nabijjukira yeah. Kye navana tandika ne nyimba ne ngamba mutima gwange yimba yimba mutima gwange yimba kubanga mukama tujukide mukama yatujukira for real Fred Kagimba vira wa mvira na tete kibuga chegwange chikuru Kampala era wensabira ku Victory msumbange msumba jamada sebu jamada chikomeko oh, yeah, yeah. Wonderful music yono mazemu bangachi music mazemu miaka mingi miaka sofa jili aunga musanvu munana bikibye wonyumiza mukuyimba kwo ngoweleza tenga bofuna mwensimbi etsokera dala music tufunye mikwano yeah true mfunye mikwano sinza gama tisina semfunyemu ate nakasente kajja sobola kuwayiriza abantu wali koli wa beyo kuita sezira sente meka sinyo siri wa beyi nyo bana abatulaba te muti anyo nayo nkubira akasimu netwogera ndi mwangu beta basomere namba yo kubanga nze obo muziki onsanyu nsa performances baza kabiche chikufulo wenja ulo muganda wange kisa cha katonda kisa cha katonda nene chilala kwagala chokola era abatulaba ko K.M.TV TV ekisokera dala love ekintu buli bwoba ne love mucho okikola na amanyo okikola bulungi yeah that's why I'm so happy we mba nyimbira mukama butere Fred Kagimba gamenti buli kyakola abano kwagala gwe nali eyonga olina mulimu gwoyagala okola oli muyimbi tewenyuma sigala na amanyo ojja kikuba bantu bakwagale okujja mu mbaga nge K.M.TV n'ebitundu ebirala kijja kitya actually katonda atuconnect nze atuwadde connection yeah. So abantu bankubira amasimu nga sibamanyi nga sibawulirangako in fact okujjanga wano mbadde simanyiwo nzijira ku simu naye byonna kitiibwa kya mukama mukama yatugamba tugende mu nsi zonna kati wane K.M.TV wakyali kumpi yeah. You have to go beyond K.M.TV wanda beyond borders utere buri ku program omuyimbi wo Frank Lusata mukwano gwo nkyage na maso ne Fred Kagimba ate nga atubuulira n'ekiryango kugamba nti nogenda ku YouTube channel yo otekemu K.M.TV TV o subscribing o liking ate o sharing na kugamba tino aba Frank Studio basangibwa mu resources K.M.TV bakola video coverage photography stationary work bali opposite ne police ya resources aba Frank Studio butelevu Fred Kagimba tuwe ezimu ku nyimba zo nyimba kizo labanga best hit ezo labanga zo bazaga boka kuba kobot kabaka tabu nyo yeah wali wali imba lugamba imani ivuze ngo yego na wavuga ngo ya olulimba lwa amanyi mugana wange katonda tukoze bulungi oluyimba ne lukola ekyamanyi runtunze by the way era ne baza mukama yalufuka ko oba ekisa kyenkana kitya yeah. Naye katonda nkoze bulungi lumaze emyaka emeka myaka emeka kyenzi jukira na lukola 2016 I still doing it yeah lucha akola ne kati actually nale moduza ko naye si bunafunzi ja aja aleta abali ku K.M.TV TV Fred Kagimba soko mpayo ku kapela akapela kanyimba ngabiri runo nayo no rusemba yo ngatumaliriza program muyimbi wo okay kansoke ngamba abantu nze Fred Kagimba temwera bila ndi musajja munyarwanda temumpulira okogera oluganda nge ya mira mutesa yeah tutu sake gwanga abatulabira okumpi ne wala abali Dubai abali Rwanda abali wa abali mu zera warabu Fred Kagimba katwe akapera aha katwe Ekiseera kyo kinatera n'obuyambi bw'obunatera lugenda ku kyabwe rutyo lunaku buli kyewegomba ng'okirina Ekiseera kyo kinatera n'obuyambi bw'obunatera lugenda ku kyabwe rutyo lunaku buli kyewegomba ng'okirina Wonderful wonderful Fred Kagimba thank you very much kwa K.M.TV TV ewafe bana K.M.TV mwe namba erenga mutunyumirwa Shalom Amen.